Teacher, webale kikolwa. Abantu bakubira omuziki. Abakubira. Ndi muzeeyi, banamukono bagwagala nnyo. Ono ye tali bya bibiina, ye waffe nga bwafaanana, si wa bibiina, si waki. Bannamukono, mwebale kujja. Amanya nze Ssenyonga Andrew, eyali ssentebe wammwe owa disitulikiti esinga obulungi, Mukono. Naye ngaali omusago okwebaza bannamukono okubeera nga mujja nemuwagira bannamukono babategesa ebivulu byabwe. Ekyo ekintu kikulu nnyo, okubeera nga tuzimba Mukono nga tuwagira bannaffe, kubanga era esente ziba zidda muki bweziba wano, ate embeera yakuwa omulimu n'okola ki, era neziba nga zidda gye tuli okusinga okuwagira ab'ewalala. Nebaza abayimbi ba Uganda bavuddeyo okubeera nga baimprovinga industry eno, netuva mu mulembe guli webabeera nga tuwagira abatali nga tumenga lulimi bakolaki nebayimba. Mwebale nnyo, mwebale eddala. Mukama awe omusobola amaanyi, abawe omukisa bonna abawagira n'abayimba. Naye nze Ssenyonga ntwala omusobola okwebaza obuvunanyizibwa bwe mwampa nembeera ssentebe wa disitulikiti y'Omukono. Nakola kye nakola era ebyannema omusobole nekakasa rekodi gye naleka tesinyangu kumenyawo. N'olwensonga eyo, ntwala omukisa guno okubasaba nti mwakola bulungi nemumpa ekifo ekyo nemukulembera Mukono yonna ey'olulimi. Mbadde mbasaba tuyimire ffenna, nange nzanyemu kataafu kano akatono akagoma Mukono, goma Mukono kuba member of parliament oba Mukono Municipality. Mbagala nnyo, mbadde nammwe ebbanga lyonna mu entertainment eno. Ab'Amukono, nyimiridde nammwe buli kizibu kyonna ekyamukono, era mbasuubiza sijja kukyuka, nja kusigala nga kyekimu. Mukama abawe omukisa. Mwebale, mumwebale ddala. Oyagala nnyo Alien Skin. Wagambye nina okugukola ku Alien Skin, olugamba obwengwako naye oba olina ddiini gyoyagala omusomeramu, naye kimanyi nja kufuna omukisa tumunye wuli tukwatagane naawe obulebe mu Alien Skin. Gyensinga okumwagalako, Katonda yamuwa kye bayita amagezi. Alien alina amagezi. Amazima gyensinga Obyogera okwebaza, ffe bannabayanfuzi tubeera nnyo nga mu challenges abannamawulire, naye omunyamaani ono okubeera nali yakajja n'abeera nga yalema ofuna munnamawulire amuchallenginga. Tebamuchallenge. Era eddala mwebale kwagira Alien Skin n'abayimbi abalala mwenna, mwebale nnyo, mwebale ddala. Taata Andrew Ssenyonga, tukwagala nnyo.